Buterevu omulungi aliko Impact FM radio lwasamanja nkwaniriza wasibyeta sebo sibyeta nyabonate yes akasera ka program karumanywera tunya munange bigera maaso mu nsi yonna then yokatunya karumanywera wawava era nga bulijjo omulangira kalimage gange. All right nate wetwakoma omundi munango gwaggwa ejukira twogera ku musajja amaidwanga Martin Luther. Enaga nti bana abantu ena kuba nti oba bulankanya Martin Luther King yali muddugavu netwogera ku Martin Luther yali omusajja yali father omupatiri bishop doctor gwetuwogerako mugana wange omusajja omujamani nga yali musajja mweru muzungu omukwawe tugamba nti oba translating abakyusa Bible oba batandika kiyita reformation oba kyebayita protestant movement mu biseera ebyo kyamuntu abisano olw'ensonga nti munaffe yatubuuza ekibuuzo ekikwata ku that is abasajja nga William Tyndale, John Wycliffe. Kakati nno mu byakolebwa byonna ebyo nga tesobola kuba tuleka yate omusajja ono Martin Luther tunokuba tumwogera nate contribution yali etya that is mu reformation yonna oba ey'eddiini naddala ebikwatagana ku Catholic Church. Akati nno wetwakoma omundi ogwaggwa twakoma tumaze okulaba omusajja ono Martin Luther ejukira nga yali ayigibwa adduse emisinde akwekeddwa abanywanyi naye ate yali yekwese n'avaayo n'akoma mu kitundu ekimayiddwa nga Wittenberg. Ekyamukomyawo nno kyali kyakuba nti nno waliwo betuyita ba peasants bano abantu ba wansi abawejjere abaavu abali bavuddeyo nga bagamba nti nno byeyayogera byali bituufu ebyokuba nti beeyawula ku Catholic Church oba ku Eklezia Katolika. Kakati ne bava ne bagamba nti balina okuba nti bamweyungako bakyuse bateekawo kyebayita bonga bagala bateekawo kyebayita revolt oba revolution, enkyukakyuka era ey'omuggundu, enkyukakyuka eya violence. Kakati no yabiwuliranga ye n'avaayo emisinde ajja n'abagamba nti nedda tikisoboka kuba nkikolebwa kubanga mulinga nammwe ate abagala okuba nti mwagala kuleta enkyukakyuka, mwagala kulaga nti mwagala Mukama Katonda, mwagala okuva ku nkola ziriza yali ayita embi ez'Abakatuliki ate nga mukozesa effujjo ery'okutta wamupozi n'okulwana n'okwonoona ebintu by'abantu. Akati no mu biseera ebyo we yaviirayo n'agamba nti nno nedda ekimala kima kirina okuba ntuvaayo tulabe however much twogera bino ebintu naye tulina okuba tubikola mu mbeera ennungi. Kati bano munaffe abantu abaavu abali mu bibuga gattako n'abalimi wakati w'omwaka gwa 1521 paka 1525 bagamba nti nno bo ebyaddala baali baga kuba nti begattako preach omubuulizi w'enjiri amayiddwa nga Thomas Mutiza omumpozi ne prophet amayiddwa nga Nicholas Scotch. Bano nno bwe batyo ne bawulira ebigambo by'omusajja ono byayogera abamu nasooka batta ku bigere neera nga bagamba nti tuwagala ffe tuba kulumba bulumbi tulumbe. Jjukira n'agamba emegawuli nti bageza okuba nti balumba ne bookya balumba Eklezia ezaali mu ggwanga erya Germany ne basooka bookya statues ne bookya ebifaananyi ne bookya ebibumbe byonna ebyaliwo nabiteeka wansi. Naye nga ate kyali kiddirira omanyi naga revolt ez'edda ze bali bakola awamu ne crusade zaali zanza kuyiwa musaayi oli akutta ne bakugjawo ensi neekuwona nebanga mubira munange bwekyo bwe badde. Akati no revolts zino oba okwekalakasa kuno naddala okwaba naffe bano abawansi kwali kubeerawo naye nga tikubirawo nnyonnyo biseera nga mu byase bye 15. Kati Martin Luther yawandiika pamphlet ebiwandiiko byawandiika ng'agamba nti nno ekisooka yali tayagala church ebeeremu kibayita hierarchy system nti gundi ye mukulu paapa gufena gwe tusinza nga tukyagalira ddala ekyo era ng'agamba nti nno kino kyokka kasave n'akiwakanya ba peasants oba n'abantu ba wansi abalimi abaavu bamusupportinga nnyo era bo nga bagamba nti nno ekijja kijje tubeere nga tulumba bano abeeyitaba abali mu upper class clergy banobo tubeere nga tubalumba tubakube tubatte tubagaye lwaki mutusosola ekibali bagala bokka ekyo. Era jjukira okwekalakwasa kwabalukawo mu kitundu ekimanyiddwa nga Franconia, mu kitundu ekimanyiddwa nga Swabia, mu kitundu ekimanyiddwa nga Thuringia mu 1524. Era ekyaddirira gwe munafu atuliza ne banobozi bennyini mulimu banobozi abamu nga baali babayisa bubi nabo begatta kuki kwekalakasa kuno naddala basinga abaali mu mabanja nga baga nti ensi ddala mwe tuli batunyunyunta kakati kyetukola ffe gona begattako tulwaniye naffe obwenkanya. Akati nga okwekalakasa kukyagenda mu maaso ebyaddala kuba gambye rodde abaali bakuliddemu kuno okwekalakasa bagamba nti tulina okuba tugenda mu maaso n'ekintu kino. Mwalimu of course Mutiza oyo wa Thuringia, mwalimu Hitler, mwalimu ne Loza ne oba Lotza. Bano
nga baga bewe bitundu naga gwerumba nga ova mu Maserengeta nze mumbe nga nveno mu Mambuka onaveno mu Buvanjuba onave mu Bugwanjuba era revolt sezo obwe kalakasoko kwava muno lutawo lwennyini kati Martin Luther ono ya sympathizinga nnyo ne bano n'okukaba kwa bano abannaffe bano abali wansi beto ba peasants era nabagamba nti nno okay wera wandika articles ye mayidwa nga 12 articles mu mwezi ogwokutaano mwaka 1525 yabagamba nti bannange kituufu okwekalakaasa naye ate kikulu nnyo okugondera amateeka wamu n'ebiragiro ozitenga authority era bwe yali ng'atambula ng'agenda mu kitundu ekimanyiddwa nga Thuringia munafu atuuliriza weyalabanga ate ekigenda mu maaso kibi nnyo neyennyamira kuba agenda okutuukayo baaba agenda okuba nti atambula yalaba kye baakolanga ebijjukizo byonna eby'Abakatuliki libraries ez'Abakatuliki embiri ezaali ez'abannaffe ebigo biyita ebigo ebya bishops byonna abantu babyokya nebiteeka wansi buli kimu birabate ebibumbe mu kibumbe kya Bikira Maria kibumbe kya Yezu babiteeka wansi ne babyokya ne babikubakuba byonna kino yennyamiramukko era nga ye n'avaayo nadamu n'awandiika mu katabo kyeyayita Against the Murderous Thieving Hordes of Peasants nga ye mwennyamivu ng'agamba nga tawagira kutta nga tawagira kubba okuwa bannaffe bano abali wansi abawejjere era bino mu kubiwandiika yali ali mu kuba nti akomawo nate mu Wittenberg ku lugendo lwe ng'ava eri mu Thuringia n'awandiika ne bateeka mu gundi naga balina okuba ne bakyusa ebyawandiikibwa byonna engeri gy'ebyogera oba gye bipreachinga oba gye biyigiriza ku bugagga era mu mbeera y'emu katabo ke n'akondeminga teyawagira ne Ssekwagira yenna era n'avumirira okwesa effujjo naga nti effujjo gwali mulimu gwennyini ogwa devil gwa sitaani era wano kwe kuvaayo n'agamba bali ba nobles abasajja n'abakazi abagagga abalinamukko n'agamba no kimwina okukola mukimanyi nammwe mubeere nga mwerwanako ng'embwa ezigudde eddalu awo nno bino nno byayogera munnanga mpuliriza biringa ebitaaleka biringa ebyali bizuukusa ate bali abasajja abagagga abaali bali mu kuba nti balwanyisibwa bannafana abaavu abalimi ababulijjo era yagamba nti nno muleke kuleka omuntu yenna kubasala kubabba kubalimba opene nga mulaba mujjukire nti tewali kintu kyonna kyonna kisinga bubi kisinga bulumi oba kya sitaani nga gwe bayita rebel oba kyewaggula oba omuyeekera kati ng'alinga agamba nti bano ba peasants abayeekera baali bakoze kyabulabe nnyo oba balumba bano kandi bano abagamba banemwerwaneko era nno nave nagamba nti nno okubatizibwa tekitegeeza nti nno omusajja olina okuba nga oli free nti oteredde mu mubiri oba ne mu bintu byogenda okuba nti omwoyo bugagga nagamba naye olina kuba nga oteredde mu mwoyo nagamba enjiri bwetyo bwegamba enjiri bwetyo bwetegeeza etegeeza kuba nti oli bulungi nnyo nnyini ddala wabula si kuba nti nno ggwe ng'omuntu olowooza tikasaba baba bakubatiza kiba kiwedde oba oteredde nga toyedde mwoyo olowooza oteredde mubiri naga tekijja kuba nkisoboka ekyo era ebikolwa ebyo bibi nnyo nga biri mu bikolwa 4:32-37 yavayo n'abagamba nti nno ebyaddala abankuseere baffe abalimi baffe eki kye mukola ekitalagana te nti nno abanzi bagenyi mulinamu okukkiriza akati nono yagamba nti nno kibi nnyo olw'ensonga nti nno ba peasants oba naffe abawejjere abalimi abantu b'owansi oba omuntu wa bulijjo nti tena kubanga yenkanankana oba yeerabisa ng'akola ebikolwa munange ebyekko olw'ensonga nti ate bijja kuba bidda wa gye bali naga nti abakristaayo abatuufu ku ye kyali badde nkyanna mwali badde mmwe bennyinnyini mulaga emitima emirungi ne bw'atunulamu amazima gennyini aga nti abaali balowooza nti nno bali bamugoberera nga bakkiriza byayogera byonna ng'abakristaayo abatuufu ate kyatunulya oba kyalaba kyali kikyuse yagamba nti nno alabanga amazima gennyini sitaani avudde mu geyeena ne yeesogga abasajja bano bayita ba peasant babawejjere ebikola byonna bali bakola n'agamba nti nno byonna emizimu gyonna sitaani okuva mu geyeena hell avuddeyo ne yeesogga bapa emibiri gy'abasajja bano ensonga lwaki bagenda mu maaso babira nga boonoona batta n'okubba buli kimu kye basanga mu linnya ery'eddiini Martin Luther mu kwogera kwe yagaa nti nno abayeekera bano abeevudde ba rebels ba peasants n'abaali tebalina bumativu
eri gavumenti oba eri Catholic Church oba giyite that is Eklezia Katolika yabiteeka ku nsonga 3. Esooka yagamba nti bwe munaagenda mu maaso ne mulondawo okozesa effujjo okulaba nga kyekisingako okuba nti muyita mu mateeka eri gavumenti eri secular gye tutakkirizaamu nti mujja kubanga mmwe abatakkiriza bikolwa ebya Kristo ebyokukozesa eddembe n'abajjukiza n'agamba nti nno muwe ebyasiza mubiwe siza n'ebyakatonda mubiwe Katonda. Mune era n'agamba naddamu n'abajjukiza nti munajjukira mu Baruumi 13 mpaka 7 mulina okuba nga mugitegeera. Munaffe atuuliriza n'abagamba nti nno kanjibajjukize mugitegeerere ddala. Yagamba nti nno mulina okitegeera nti nno obuyinza bwonna buva eri Katonda era temulina kuba nga mubulwanyisa. Mugala mpuliriza ono yagamba nti nno nga atunudde mu Bayibuli nga bwe byali mu mbeera bwekyo naga nti ekitabo ekimanyiddwa nga ekya Bayibuli ekitabo ekitukuvu y'ensibuko y'entabiro ya buli kimu era n'agamba mulina okuteekamu ekitiibwa eri bakabaka era mu keesi nga kyali mu ggwanga erya Germany mulina okuba nga muteekamu nate ekitiibwa eri ba princesses oba tuyita abalangira abaali batudde ku ntebe. Ekyokubiri n'agamba nti ebikolwa eby'effujjo, ebikolwa eby'okuliberinga, ebikolwa eby'okubba, ebikolwa eby'okutta byonna nga biri mu mitima gyammwe mmwe abawejjere amazima gennyini muba mukolera bweru w'amateeka aga Mukama Katonda wamu n'obwakabaka bwe bwonna. Era n'agamba nti nno kyemulina okuba nga mufuna singa obeera ng'okoze ebintu ebyo wammanga ojemedde gavumenti obbye osse kyolina okuba nga weetaaga mu maaso ga Katonda kulina kuba nga kuttibwa okw'omubiri wamu n'okw'omwoyo. So n'agamba nti nno awo obeera considered baba kutwalanga omutemu yennyini awedde emirimu. Ekisembayo ekyokusatu n'abagamba nti nno mmwe awemba muli bayeekera ebyaddala kitegeeza ne Katonda muba mumuvuddeko. Naga nti nno mweyita mutya abooluganda Abakristaayo naye nga ate mugenda mu maaso nga mukolwa ebikolwa eby'effujjo, ebyekko, eby'obusi nga mwebikkiridde ekitabo bw'oba mwebikkiridde muli mu lugoye olw'enjiri wabula nga ate mukola ebintu munange ebyo byennyonnyini ddala. Era ekyaddirira munaffe atuuliriza yagamba nti nno gavumenti mulina kuba mugiteeka kazito newankubadde nga gavumenti yeetaagisa ebiseera ebimu okugijjukiza ne munaga okuguguba naye temulina kukola ate bibi nnyo ebigenda okuba nga ate mbikola mu linnya lya Mukama. Bw'atyo Martin Luther bwe yagamba. Era nga Martin Luther amaze okuba nti akyogera kino munaffe atuuliriza abaali abayeekera basinga obungi bateeka wansi ebyokulwanyisa byabwe era naye ate abasinga bo bawulira nga ate ye kennyini abaliddemu olukwe. Era munnange abasinga bwe bateeka wansi ebyokulwanyisa laba bawangulwa mu Swabian baakubibwa olutalo lwali ku Frankenstein ngenda kusomezi 15 mwezi gw'okutaano 1525 munnaye baakubibwa. Era ekyaddirira omusajja yali munange bakulembedde bamanyiddwa nga Mutiza yakwatibwa munange nattibwa. Era kino kyaleetera olutalo olw'enkyukakyuka revolutionary lwe balina okuba nti munange baleeta kibayita reformation okuba bagitambuza mu maaso okuba nti yayimirira. Kino kyazza bubi nnyo emabega abasajja abali bagamba nti no bakkiriza Martin Luther, abasajja bali bagamba nti bagakozesa amaanyi bave mu Eklezia Katolika bakole kibayita eddiini eyaabwe bakkirize ekyabwe okulaba ate munange bafunyemu ekyekango kubanga era bakulya yennyini bayinza okuba nti bamutta. Kakati nno olw'ensonga eyo ekyaddirira bonna abamu baatandika n'okwekutula by the ku Martin Luther nga bannaffe amanyiddwa nga Anabaptist movement yekutako ne regions endala movement ezenda zeekutulako ne zigaa nti ffe katwale nate ekyaffe wabula eno reformation eya Martin Luther yo tugireke ebeere nga gyetambula ku sayidi era endala naffe twambule ku sayidi eno. Era mu mwaka gwa 1526 Martin Luther yawandiika n'agamba nze Martin Luther mu biseera ebyokwekalakaasa ebiseera eby'olutalo nasala oba nasanjaga abawejjere bonna olw'ensonga nti nno yenze nabalagira okuba nti muno bakubibwa ne battibwa. Lwaki yabyogera ebyo? Jjukira yabagamba nti no bane temulwana mutekwansa ebyokulwanyisa era in the process ne babakuba ne bakulira nattibwa ng'ensi eraba. Mugala nga mpuliriza Martin Luther yagamba nti ebintu bye
ngawe gatino ina principles esatu zatambulirangako nti obogena kuba nti olumba mu ngeri y'eddiini ate olina kubanga munange oswaza onyiza Katonda olina okukola ebintu ng'ossaamu Katonda ekitiibwa bw'oba okola ebintu mu linnya lya Mukama Katonda olina obikola mu mutima era mulungi nnyo nnyini ddala. Martin Luther munange atuuliza yayongera ate n'alumya Eklezia Katolika. Ku mundi guno yakola atya baaba? Martin Luther yagenda n'akwata mwana muwala omusisita omunaani amayiddwa Katharina von Bora, omu ku basisita 12 be yayambako okuba nti batoloka mu kigo ekimayiddwa nga ekya Nimbushene Cistercian, baddukayo mu Aprili wa 1523. Yabagamba bano yabatemyako n'agaba nange ebyaddala byenjogera namwe mbiwulira byesikiriza mu bikiririzeemu, era ne bakkiriza abasinga obungi abasisita bambi 12 n'abatolosa nga batambulidde mu kibaketi oba ekipipa eky'ebyennyanja ne batoloka mu kigo naga nti kale naffe tuli safe oba batugende tukole kikakati ndo bana abasisita omu ku bo amayiddwa Katharina von Bora. Martin Luther munange n'amukuba ekidaala sede nekyaliwo yagamba olwasookera ddala yagamba yetasobola kubanga awasa kuba yakiwandika nako naga atajja kusobola kuba nti awasa kuba nti agenda mu bufumbo olw'ensonga nti nno waliwo ko ebyali mugano okuba nti awasa naga atasobola kubanga agenda mu bufumbo takyagalira ddala n'akamu n'akeddagala. Era mu kaseera wawasiza mwana muwala Katharina yalina emyaka 26 Katharina, ate Martin Luther ye nga alina emyaka 41 egy'obukulu. Kakati wuliriza ng'ennaku z'omwezi 13 omwezi ogw'omukaaga 1525 bano bombiriri kapeeno ya Katharina ne Martin Luther munne bagetinga engaged ebeeraba ne bagamba nti nno bannangirwa kitetuwasangana mu mbeera bweti. Era nga abaaliwo ng'abaengaginga waliwo munadini amayiddwa nga Johannes Bugenhagen, waliko Justus Jonas, waliko Johannes Appel, waliko Philip Melanchthon ne Lucas Clanche oyo gwe bayitanga Elder, ate era ne mukazi we abalunga abajulizi bano munenga bavaayo baga nti nno will you marry me. Era kawungeezi kolunaku lwennyini wowo nga Martin Luther amaze okusaba Katharina obufumbo butukuvu munange bagenda maaso ne bagattibwa enge yabagatta ye Bugenhagen. Era omukolo ogwa church bagukola naye kastamalo okwani bagukola bati munange tebakolyawo mbaga balindako wiiki 2 n'ambirira embaga yabwe ne bagikuza ng'ennaku z'omwezi 27 omwezi ogw'omukaaga omwaka 1525. Wano wetwogerya munafu atuliriza agenda okikola kino Martin Luther already abafather abala baali bamaze okuba nti bawasa kubanga kaseera kyogenaga abannaye lwaki badugala n'okuwasa juke yali against mu Catholic Church mu Eklezia Katolika ng'agamba lwaki abafather tebawasa ate ya Katonda yatonda omwami n'agamba nti jafuna nate omubeezi. Munnange abamu ku basumba ne bannanzi oba abasista be yali addusa abamu be yali yakyusa olw'ebigambo bye baali lwede bafuna ddamu nange ababeezi era nga bo beeyagala balina n'abaana era nga mwalimu Andreas Karusadit, mwalimu Justus Jonas, bano balimu ng'abajulizi. Era munange ekyaliwo era bano baaprovinga obufumbo bwe baali bo bawasadda nga balina ababeezi baabwe. Akati nga bwegambe nti nno Martin Luther already yali yakondeminga n'agamba nti nno ebirayiro bakuba mu Eklezia mbu tolina kubanga owasanga oli father byali binyonge era ye yabisazaamu era n'agamba ye newankubadde yatwala akadde akokuba nti ayagala kuba nti awasa munanga atuuliriza sometimes ambalowooza nti oba yali atyaki naye okusinziza ku biwandiiko ku bigambo byeyogera yagamba mu bbaluwa zeyawandiika ng'ennaku z'omwezi 3 omwezi gwa Novemba 1524 nga wayisewo ndoza wayitawo emyezi nga 8 ayoka awasa. Yagamba nti nno sirifuna mukazi ne muwasa kubanga nga bwe mpulira obudde buno mu kaseera kano kennyini siwulira nga nze eyeetaze munnange mu mwoyo wamu ne mu mubiri kuba n'agamba naye ate siri luku oba siri lubaawo wadde ejjinja ni muntu nange nina mpulira nina feelings naye obudde buno kyempulira mu mwoyo gwange kyempulira mu birowoozo byange nti saga kuba nti mpasa olw'ensonga nti obudde bwonna buli lunaku nkeesa lukyanga ya mutamiivu
basi okunkwata kuba already nina ekiwaniko kye banteekako nti ndi oyo abaali tebaagala ddiini era banteekako n'ekiwaniko ekigamba buli kisu buli andaba kaso okunzita amateeka ne gatamuvunaana kyekyamugaananga okuwasa musajja wattu ono naye n'agenda munnange n'azuukuka n'agenda ekijja kijja era munnange n'akuba mwana muwala ekidaala nga nakubanga awasa Martin Luther yali abeeranga nnyo that is ku mmere ya bulijjo jjukira nti yali yeekwese kira kikkiriza naga nti n'ebyaddala akaseera kali katuuse era Luther wamu ne mukazi we emunenga amaze okuba nti bali kuba embaga bagendako mu kigo emabega ewalako ekibayitanga Black Cloister Cloister eyomunange kino bakibawanga papa ennyumba eyo ku kigo bajja babeeramuko era nga yakibawa y'omu ku abo abaali abakulembeze amayiddwa nga John the Steadfast n'abagamba kino akiwadde nga ekirabo wedding present ey'amatundu wamu ne mukazi we bagendeyo okuba ne munu yaabwe beekweka eyo babeereko eyo era munnange wano baali basanyufu nnyo nyini ddala mu bufumbo bwabwe nga beekwesa eyo newankubadde nga akaseera kaali katono nnyo mu biseera ebyo okusinziira munnange ku byafaayo nga bwe byali. Katharina yazaalira Martin Luther abaana baali mukaaga basooka ne bazaala Hans mwaka gwa 1526 mu June ewayitawo omwaka gumu nga amaze okukuba embaga ne bazaala omwana yasooka Hans oyo then ne baddamu ne bazaala omwana w'obuwala amayiddwa nga Elizabeth bamuzaalanga ennaku z'omwezi 10 omwezi gwa December omwaka 1527 ono bambi yafa wayise emyezi mitono nnyo amakuba nti azaaliddwa era okwo bazzaako omwana omuwala amayiddwa nga Magdalene bamuzaala mwaka gwa 1529 ono munnange naye bagenda maaso baba kamuzaale bati yafa ate naafa wayitawo ebbanga lyali ttono nnyo awo naafa yafiira na mikono gya Martin Luther mubeera bwetyo then bazaala omwana mulala amayiddwa nga Martin mwaka gwa 1531 ate ne bazaala omwana amayiddwa nga Paul bamuzaala mu January wa 1533 then bazaala omulala Margaret mwaka gwa 1534 so munnange kigamba nti nno oli omusajja gwegambyeko yagenda mu maaso John the Steadfast yamba nnyo bano bannaffe bano okuba nti munnange babeereyo gye bawa okuba nti babeera mu nnyumba eyo gye baali balimira mpola mpola ng'ate era gye basobola n'okusula mu mbeera bwetyo kati nno Martin Luther yavayo n'agamba omusajja omuyita Michael Stephen ng'ennaku z'omwezi zaali 11 omwezi ogw'omunaana 1526 n'agamba nti nno ebyaddala mukazi we eno Katharina gwayitanga Keti yali munnange ali mu buli kimu era yali amukumye bulungi nnyo era nga bagamba nti nno obudde bwonna tasaana kusobola nakamu nakeddaga naye banga baavu batya tasamuwanyisaamu kuba nti munnange afuna ebyobugagga kuba yali amukumye nnyo ngira baagalana omusista oyo gwe yafuna omusista n'amukyusa n'agamba nti kale balina okuba ni munnange beekuba embaga era neekuba ekiddala bwe batyo so mu mwaka gwa 1526 Martin Luther yali munnange yeesanganga ebyaddala emirimu gimumalawo egy'okuba nti bateekateeka kibayita church empya bave mu bukatuliki bwenyini bali babagobyemu bateeketeeke church empya era okusomesa kwe okwa bayibuli yali nnyo ng'akwesigamizibwa nnyo mu kuŋŋaana okw'abantu ab'enjawulo okuba nti no buli omu asobola okuba nti yeebuulirira buli omu ng'ategeera ekigambo kino okuba kitambula era okusinza ku musajja amayiddwa nga Byington yagamba nti nno Martin Luther yali yayagala nnyo kye bayita confession oba okwejjusa mu church nga kuli best oba kutambulira ku muntu nga bwawulira mu kukkiriza kw'omuntu wabula ng'oggyeko bino byogga nti nno church yali ya bonna nti nno abantu ab'enjawulo bagenda okuba nti bejjusa omuntu w'enjawulo alina sente yagenda okuba nti yejjusa ebyo nga tabyagalira ddala era ne yavangayo n'agamba nti nno yayimirira ku kigambo kye n'agamba mu kubuulira kwe balinga babuulira ye yabuuliranga okuwagala n'agamba nti osobola okuba nti genda wejjuse nga wejjusanga gwe omuntu okusinza omutima gwo kye gugamba okuva mu mwaka gwa 1525 paka 1529 muganange ekyaliwo Martin Luther yatandika okuba ng'ataliwo kye bayita supervisory church body era atekawo kibinja ekirina okuba nkirabirira church nga erina okuba nti ebeera era ne batekawo ne kye bayita gundi service empya eya worship jjukira nagambira omusajja yali mukubi wanguliko yali musajja muwandiisi wa music yali musajja nga asobola okuba nti ayimba ng'oggyeko biri okuba nti yali amanyi bayibuli n'okuba nti yali father oba bishop ate yali amanyi n'okuba nti munnange ayimbira ddala era wano yawandikanga kye bayita new faith yawandiika kye bayita ebika bibiri ebya katikisimu
ebika bye katekisimu yawandiikamu ki munnange ampuliriza gwali ku Impact FM radio asa mayinja oli mu program kalumanywera tukyagenda maaso mpola mpola omulangira kalimage gange tukyayogera ku musajja Martin Luther embeera bye yakola byonna bigenda maaso kati no tukumulidde tumaze okulaba yatona n'agamba nti no alina okuba nga bateeka kye bayita forms zaali bbiri eza katekisimu. Martin Luther okwewala okunyiiza abantu be abagoberezi be era n'okuba nti nno yeewalanga nnyo okukola enkyukakyuka ze yagamba zaalinga extreme, enkyukakyuka ze bataategeere. Yagamba alina okuba nga atwala abantu be process by process kuba nti munnange bito bitegeera mpola mpola. Era wano yagamba tajja kuba nga akontrolinga oba nga aliplacinga oba nga akyusakyusa enkola yaliwo, enkola yaliwo ebukatuliki yagamba tagala kuba nga agivaamu mangu nnyo kubanga yalinza okuba nga ekyusa abantu oba nga okubanyiiza. Wano yaconcentratinga nnyo nyiri ddala ku church eyali mu kimu kyalinga atwala mu Saxon, era n'agamba nti nno ebisigala kaleke nga katugambe nga bwe baali system nga bwe yali, naye n'agamba ajja kusigala nga advisor eri amachurches ag'enjawulo ng'agenda mu maaso ng'atambula mu territories ez'enjawulo ng'akuyetingayo okuba nti abagoberezi bagenda beeyongera mpola mpola. Era wano yakolanga nnyo n'omukwabo abali bakulembeze amanyiddwa nga John the Steadfast gwe nagamba yabawa ennyumba ebali nga beera, era mu kubeera nga kiyakozesa ekyo yali nga amufuula okuba nti nange bakola okuba nti bafuna obukulembeze obulungi n'engeri gye banaakolangamu ssente on behalf of the church. Bwatyo omunafu yagamba. So nagamba nti no ekisooka bali beekutudde ku Roma yalinga balina akasente kati kaseera kano bali tebakyalina ssente, kitegeeza bali balina okukoleza ssente nga bo ezinaababeezangawo mu kiseera kyennyini ekyo. Era munnange wano omusajja amanyiddwa nga Martin Brecht yavaayo n'agamba nti nno eno enkolagana gye batandiseewoko yali questionable eri abamu nga bagamba nti nno ddala church oba government gye tugendako nti eneebanga eri wansi wa muntu omu yekka, oba kyetwali tuwakanya luli nti paapa yali yennyini ye buli kimu mwekeza katolika. Ate kati neeno gye balimu obudde buno ate kireka kintu kyekimu kati nga atanze kuba nti beebuuza mu mbeera bwekyo. Akati Martin Luther kwe kugamba nti ekimulondesezza John the Steadfast okuba nti munange yali mukulembeze ekisooka abonkuba electors, naga nti nno yalina okuba nti akola buli kimu ye Martin Luther nga sigalinga advisor. Era wano ono elector gwe balonda yalina yennyini nga yakukkiriza okuba nti agenda okuba nti church mugikyalira, church ekyali ewantu owasinga obungi ennyo, era ne ba bishops ab'enjawulo abaali wansi waabwe bonna yabawa ebyokukola. Martin Luther kyeyakola munafu atuliza ye yagenda mu maaso ng'agamba nti talina buyinza kati busalawo, kati buyinza bulina bulese ku mbeera bwetyo. Ekyaddirira yavaayo nga Martin Luther kwabo bennyini abaali bavuddeyo nga bamuwakanya ne bagamba nti nno mwalimukko omusajja amanyiddwa nga Melanchthon yagamba nti nno nga ye bwe yatunula kye bayita Martin Luther's approval, yagamba yatunula ebintu bino wammanga, agamba nti nno omugaso ogwali ogw'okwenenya bakusonyiwa ebiibyo, nti Martin Luther ye mu kifo kye yagambanga ekyo kyali tekijja kuba munenga kimalawo oba kikwetyo okuba munanga oli mukkaka oba oli mulongoofu, ekyo yakiwakanyanga ye. Reformers abamu abasooka okuwa Johannes Anglikola bano bakyalenjinga compromise eyo Martin Luther yateekangawo, era ne bamukondeminga ne bagamba nti ensomesa eno tiyali nnungi ku lwabwe kubanga nti yali njawufu nnyo bo ku kye bali bategeera nga bo. Era ebiragiro byonna ebyali biweebeddwa Martin Luther mu document gye wandiika kyalaga nti nno bano baali tebakkiriziganyizza nabyo. Era in response oba ekyaddirira mu ekyo kwe kuba nti Martin Luther yennyini yawandiika kye bayita German Mass gye publishinga oba gye yafulumya mwaka gwa 1526. Wano mu kugifulumya yagifulumya nga eringa teringa kyaga kuba nti agireplacinga ne kyaliwo oba adaptation gye bakola mwaka gwa 1523 eya Latin Mass, we balagira nti nno eno okugifulumya ye yagamba nti tegenda kujjawo eri n'enfulumizza eno n'ensonga njaga abantu baffe ababulijjo simple people babeere nga bagitegeera, babeere nga bagikwatira ddala, n'omuntu agenda okufuuka omukristaayo ng'ategedde kye twogerako. Martin Luther wano nno munafu atuliza ng'atunudde ku kye bayita Catholic service
webali bakola mu Eklezia Katolika yagamba nti buli kimu kyali kyakwetoololera ku kye bayita sacrifice, okusaddaaka. N'agamba nti nno maasi ze baakolanga zaafuuka okujaguza okwa buli omu, nga kyebagala lekasobera nga ofunye kye bayita wayini n'omugaati gwe kyali kiwedde. Era wano Martin Luther yavaayo n'agamba nti nno nga ye kyakoze mu maasi gye yakola, yali atunudde nnyo ebintu bino wammanga, ng'agamba nti nno okucelebratinga maasi oba okucelebratinga ebintu ebyenjawulo ennyo, okuma emisubbaawa n'okuma n'eddembe ng'okola bino ebyenjawulo, byali bijja okuba nti gwe kennyini kasokkiriza kyali kijja kuba nkikutaasa, wabula sigendya ku kiri abali balowooza nti nno okulya omugaati n'okunywa viinyo oba wayini mbuludde wali otuuse mu bwakabaka bwa Katonda. Ekyo Martin Luther yali ng'akiwakanya nnyo ne sseekuwakanya yenna. Era nno abamu ku abo abaali ba reformers abava mu Bukatuliki nga beesigamizibwa kusomesebwa n'ebigambo bya Martin Luther, abamu okwali omusajja omu ku bafollowers akwali omusajja mayiddwa nga Hadrich Ezingiri, ono yagamba nti no service za Martin Luther zaali so papistic, nti no zaali zefaananiza nnyo n'eza paapa ate ekintu kye bali beewalanga bo. Ekyo kinagambye nti no already waliwo abaamuvaako ne bakola eddiini ezaabwe, following ezaabwe, nga bagenda mu reformation. So reformation etandika, then ne batandika okuba bafuna nate ebyabwe. Era nga etwogerera obudde buno baga nti nno bw'ozisomya kati obudde buno teziringa, tezaawukana nnyo ne modern day Catholic masses bwe zityo. Kati nno bagamba nti baali bagamba bo nti services ez'omu church Eklezia eza Martin Luther zalinga agenda maaso kwa nti akola, nti zaali zegasseemu okuyimba abantu benyine mu church nga bayimba ennyimba ez'enjawulo, nga bazimba mu Germany ne mu gganga erya Germany wonna nga bayimba n'ebitundu ebirala ebyali eby'enjawulo. Era akigamba n'okugamba nti nno mwalimu Martin Luther yakola yagattangamuko n'okuba nti boogera oba basaba nga basaba sapule mu nnyimba zalinga amaze okuba nti ateekawo. Kakati okusinziira ku Martin Luther yaga nti nno okutuuka kyeyagala otuuka ku bantu ba bulijjo bayitanga simple people, abantu abaana oba abantu abato, Martin Luther yagamba nti nno yateeka ebiragiro eby'eddiini ebyenzikiriza n'abeera nga bitadde mu kibayita weekday services, okubulya kwa buli lunaku nga bitaddemu. Era naga nti nno yabikola mu ngeri ya katikisimu, nti katikisimu yagikola nga alina okuba nti agikola mu mbeera ennungi, nti omuntu wa bulijjo omuto abeere ng'agitegeera. Era naga nno yakola kye bayita simplified versions ez'okubatiza wamu n'okuteekateeka obufumbo, okugatta abantu ab'enjawulo beena abiseeka nga bitadde wansi, buli muntu yenna abeere ng'abitegeera okusinza Bible nga bwe yali ng'ekyogerako. Martin Luther wamu n'abanywanyi baateekawo nate n'enkola kye bayita new order mu y'okusinza. Era bagamba nti balinga bakyalira mu bantu ab'enjawulo mu ssaza erya Saxon ekyateeka mu mwaka 1527, bagamba bateekawo nate enkola empya ey'okusinza. Wano kye baakolanga bagamba basomesanga abantu kye bayita pastoral care ne Christian education mu muteekyo gye bali batambulira nga bapreachinga nga Mukama Katonda bwali ow'ekisa. Era bagamba nti nno talaba nnaku, talaba nnaku, era abeera ayagala buli muntu yenna. Ne bagamba nti omuntu wa bulijjo yalina okuba nti amanya ekigenda maaso mu bwakabaka oba mu bukristaayo bwonna. Naga nti unfortunately abasumba abamu okusinziira ku Martin Luther bali unskilled, tebalina skills za kubuulira, tebalina skills za kusomesa, nga tebalina kitone ekyo kya kusomesa oba gitenga calling ey'okusomesa. Martin Luther bw'atugamba. Era venaga nti nno yateekawo enkola eya katikisimu ng'engeri y'okuteeka ebitandikirwako eby'abakristaayo eri abagoberezi be bonna abali mu nsi mwonna. Mu mwaka wa 1529 Martin Luther yawandiika kiruyita katikisimu ennene gye yagamba nti kyali kitabo eky'abapastors n'abasomesa babeere nga bakikozesa ng'entandikwa ey'okuba basomesa abantu, n'akola ne katikisimu entono ey'okuba nga yo yali akwatibwa n'abantu ba bulijjo. Era n'agenda mu maaso n'agamba nti nno ekyamuteesawo katikisimu zino zaali zirina okuba ziraga abantu nga bategeera instruction ez'enjawulo ebikolebwa mu church, nti bateeke ebikolwa n'amateeka 10 gonna, amateeka 10
saako okusoma sapule, saako essaala ya mukama waffe, saako okubatiza, saako n'ekiro kye bayita eky'okuyitako, byonna byonna nga bitegereka bulungi nnyo. Bw'atyo wagamba nti yabeteeka mu yakola katikisimu, bire byonna ebyo nga babitegeera. Wano era yagamba yateekamu ebibuuzo wamu n'ebiddibwamu, questions and answers mu katikisimu, such that abantu bonna bategeera basics ez'obukristaayo, enzikiriza z'Kristaayo nga erina okuba nti etambula, era so si kuba nti obeezawo n'okwata buli kimu nobeera ng'odda mu buzzi mbunga enkima bwe zikola ebintu byazo. So bw'atyo ye bwe yagamba. Era nave nagamba nti nno katikisimu nga of course bamumanyi nti nno ekimu ku ekyo kyebagaa nti nno yali personal works eza Martin Luther bye yakola. Era n'agamba nti ekyali ekyamakulu ennyo kyali kyakulaba nti nno mu kuwandiika yagamba nti I'm quite cool and not at all eager about it because roused by the Satanian hunger I would rather see them all devoured. Yagamba nti nno mu kuwandiika ebintu bino of course yali mukakamu nga tadde mu busungu n'abumu n'akeddagala. N'agamba nti nno kubanga mu kubitunula bityo yalaba abantu abamu before nga kuba ng'akyusa okuwandiika katikisimu, abantu balina obusungu buyitirivu nnyo nnyo walinga obwa sitaani. N'agamba nti yali kirabye kino kuba nti basaanawo kwe kukyusa n'abeera nga munenge abissa ku levo buli omu gy'abitegeereramu. Era yavayo n'agamba nti nno n'ebitabo bye yawandiika byonna ng'oggyeko ekitabo kimanyiddwa nga the bondage of the will. N'agamba naye ne katikisimu nga giwandiise yali nga ekigimuwandiisizza kuba nti afa ku bantu ba wansi. Naye katikisimu esookerako entono n'agamba yo yali eraga yali modo eya clear religious teaching, nti ng'ogitunako bw'oti esookuba ng'ekusomesa nga sinzi munyo yakutegeera. Era n'agamba nti nno era bw'agikola n'agiteekawo n'agamba nti mbiseera bingi nnyo, myaka mingi nnyo akimanyi bajja gikozesa okuba nti bagikozesa ebintu ebyenjawulo. Era kati obudde bagikozesa nnyo n'ennyimba ze yakola nga Martin Luther gyawandiika, n'okuba nti munnange batranslate nga bavvuunula kye bayita bayibuli bagivvuunula. So katikisimu eyo entono gyayita small katikisimu yalaga nti yali effective nnyo okuyamba abazadde nga basomesa abaana baabwe eddiini. Mbwera ne katikisimu nayo nnene neyamba bapastors wamu n'abasomesa nga basomesa munnanga abagoberezi aba Kristo, ng'akozesa olulimi olujamani oluli waabwe. Yagamba nti nno ibako kye bayita Apostles Creed ne bagikyusa eyo sapule ne bagamba nti nno yafuuka bagifuula nti yali nnyangu nnyo ng'efuusemu personal, then ne mu lulimi abantu bategeera nga bakikola ekyo. Era yaddamu n'awandiika article ku sapule ng'alaga ebice ebiriko characters ziriko eza kitaffe n'omwana wamu n'omwoyo mutukulivu. Yagamba nti n'ekigendererwa kyali kyakuba nti yeetaaga abantu bonna balabe kye bayita personal object, balabe omulimu gwe yakola, nti abantu basatu nga bali mu bumu kye bayita Trinity. Naga nti emirimu gyongi yakola gino gyajja kuba nti nno obulamu bwonna buna butambula bwe butyo. Era n'agamba nti nno wano ye kyeyagala Trinity takiraba nga jasi obwakabaka jasi obuli awo obwezi, wabula abantu butegeezi nga abantu abajja ne nga basooka nti bali known bategeerebwa nga the father created, the father creates. Yaga nti ye katikisimu yagiwandiika bw'ati ng'erimu ebintu bino obusatu: the father creates, nti Katonda atonda oba kitaffe atonda; the son redeems, omwana azzaawo ekitiibwa; and the spirit sanctifies. Ekitegeeza nti nno ate gwe omwoyo omwoyo mutukuvu tugamba gwo gutukuza. Era n'agamba nti yo divine unity gye yakola, ye yagamba nti it's a divine unity with separate personalities. N'agamba buli kino kiri kimu, obusatu obumu bwe buti obulimu abantu ab'enjawulo abasatu. Bw'atyo bwe yagamba mu kimu katikisimu gye yawandiika. Akati obukkiriza yagamba nti buva mu kitaffe era ne bugenda mu mukkiriza ne budda eri kitaffe. Era Martin Luther yagamba nti bw'atunula sapule nga bali mu gisoma n'okugitegeera nti yagissa wansi ennyo okulaba n'abantu bategeera amateeka 10 wamu essaala ya Mukama waffe mu ngeri ye gy'alina okuba nti agibuuliramu buli muntu n'agitegeera. Bw'atyo Martin Luther bwe yagamba. Munnange atuuliriza, Martin Luther teyakoma okwo, yagenda maaso n'afulumya bayibuli
ya translatinga mu Germany ya translatinga Bible yali mu Germany nasoka translatinga New Testament mu mwaka wa 1522 then teyavaawo wamunga ali ne banne ne bamaliriza okukyusa endagaano enkadde mwaka gwa 1534 Bible yonna nebiranga yamaze okuba nti efulumizibwa mu mwaka ogwo 1534 ekyo kyonga amaze okuba nga akikola n'agiteekaawo ngeri ready emirimu gye gyeyongera gigenda maaso throughout obulamu bwe bwonna kakati no wano okuba nti akikoze kino abala bamulabirako ne baleka okuba batranslatinga Bibles ez'enjawulo Martin Luther kigambibwa ye agenda maaso n'abeera ng'akoze ekiki nga ye ekyokukyusa Bible n'azitranslatinga mu lulimi abantu bali bano kuba bategeera ate nga lugonzeemu emirimu emirala gyakolebwa of course waliwo Bible ezatandikibwa nga maze okuba nga akikola waliwo Bible ze baakyusanga naye before atandika okuba nga yennyini ng'afulumya Bible yiye kubanga waliwo already abaali ba translators abalala abakyusa Bible. For example tulina Bible emanyiddwa nga eya Mentalin eya 1456 then tulina Bible endala emanyiddwa nga eya Kobaga Bible eya 1484 kati zino already zamaze okuba zifulumya nazo batranslatinze bafulumiza translations bazo okuba bavunula kati zino ezo zeyatunulira ye ate n'ayisuka nga n'agonzaamu nti n'omuntu wa wansi n'abeere nga munanga akirina so etwogerera mu biseera bya 1534 waliwo Bible oba ebika translations ezisukka mu 14 nga ziri mu Germany. Ennya zaali mu Germany olwa wansi, ennya zaali mu lulimi Oludaachi n'ennimi endala ez'enjawulo, then ne Bible endala zajja bwezi mpola mpola ezaaliwo before nga Martin Luther tanakubanga awandiika yeeyiye. Okukyusa oba okutaputa Bible eya Martin Luther yakozesa Olugermani lwe boogera abantu ba wansi naddala mu ssaza lyabeerangamu erya Saxon era n'agamba nti nno kyeyakolanga abantu abali mambuka ne masanika ga German bagitegeera nnyo nga bw'okiwulira. Kati wano ng'akozesa olulimi oluli direct kigandi yakolera kibayita yayita Bible kuba nti eri accessible eri omuntu yenna Omujamani owa wansi era n'agamba yene kuba nti ajjawo kibayita impediments okuba nti no ajjawo obugugumu bwonna obugulumu obuzito obwali mu kusoma Bible ng'omuntu yenna sokuba ng'agisoma n'agamba mu kukikola kino yaraba nti n'abantu bonna bali basobola okuba nti basoma Bible eno nga tebalina nakyo kino ekyo bakola ki kyebeekwasa kuba muntu yenna yali okuba nti agisomye kubanga yagikola mu lulimi olusembayo wansi buli Mujamani lwategeera. Akati ng'emaze okuba nti efulumizibwa munnaffe atuuliriza abantu bangi baatandika okuba nti beetaaga Bible zino eza Martin Luther mu olulimi luno Olugermani era version ye yafuuka popular nnyo yamanyika nnyo nga bw'okiwulira mu Bible zonna zeyakyusibwa era mu mbeera bwetyo abantu bangi banakoma bafevalinga Bible ye eri mu lulimi Olugermani. Kati ng'emaze okuba nti eggwa nga baze okuba bagiteeka bulungi nnyo noti zimaze okuba zifulumizibwa ekyaddirira waliwo omusajja amanyiddwa nga Lucas Cranach ono kigamba nti nno ye yavaayo n'agamba nti nno Martin Luther Bible zamaze okuba nti akola bo ne bazikyusaamu ate ne bateekamu kuba bagambanga nti ezimu zaalimu ebifaananyi ate bye batakkiririzaamu ebyali anti-papa oba anti-pope bye batakkirizaamu ate ebyo byalabikira mu Bible zino. Kale kyo nakyo ne kyetamu nateera okwawukana abamu ne bagamba nti tugenda kuba ffe tutambula bwe tuti ne bagamba tugenda kuba tutambula bwe tuti nozaba kati eddiini we zajja zaawukana bwe zityo mpola mpola toziraba okuba nti nnyingi nnyo leero noga nti zatandika kati nedda zanikira oli alaba katonya obi kati naga nti agwe nk'okutuddeko sijja kukkirizigana naawe ngenda bwe nti ne n'atambula. Kati Martin Luther Bible ya influencinga nnyo be bayita vernacular translators nadda mu ggwanga erya Germany omwo nga ne mu ggwanga monga amalala nga Tindo twamwogeddeko William Tindo Bible gye yakola ya 1525 okuvaawo n'okweyongerayo ate n'otujja ku yagundi King James Version King James Bible nayo yennyini kigamba nti yali influenced ne Luther ne ya Luther gye yakola ejjukira ya King James yafuluma mwaka gwali 1611 katulaba emyaka egyali giyiseewaawo. Kakati mu mbeera y'emu nga government of course criticisms zagenda maaso ne zibeerawo oba gamba nti nno kyokoze ekyo sikyagadde kankole nange ekyange
era bamu bakristalizinganga Martin Luther olw'ensonga nti yakozesa ekigambo alone after faith mu Romans 3:28 so nga bagamba nti katukyuseemu ffe temekuba tugenda oga nti no omu yekka oba ono yekka. Martin Luther nga we nagenda nti yali muwandiisi ow'ennyimba era yagenda mu maaso ng'ateekamu kye bayitanga events ez'enjawulo mu bulamu bwe mu ku nnyimba ze yawandiikanga ezaziraga during the Reformation. Era ekikolwa kino kiba kyayamba nnyo mu kuba nti bayiga ebintu eby'enjawulo, era kino kyaleetera abantu okuba nti bamugoberera, era ku ebyo bye yayiga nga ye yanaga okuyiga nti n'okuttibwa kw'abantu abamu abaali ba matters ab'olw'ensonga nti baali bamugoberera, yanaga okuba nga bateeka ne mu nnyimba, yawandikanga hymns nga bateeka mu nnyimba ez'enjawulo ng'omusajja amanyiddwa nga Jan van Essen wamu ne Hendrik Vons. Bano nno be bantu sekino maaso abaaso okuba nti battibwa ekereziya ya Katolika olw'ensonga nti baali bagenda mu maaso nga bagoberera ebirowoozo ebya Martin Luther. Era kino Martin Luther kye yakola yawandiika n'oluyimba olw'okuba nti bajja kuba lwaluyimba olumanyiddwa nga A New Song We Raise, oluyimba olupya tuyiyimuka nate oba tumeruka nate. Kakati kigambwa nti nno gwe munafu atuliriza bino bagenda mu maaso nga bayitranslatinga mu Luzungu, era n'oluyimba lwebaddamu ne bakyusa. Lwenyini yawandiika olwo nga bamaze okuba nti batta abantu bana babiri bamataza babiri abasookera dde okuba nti battibwa olw'ensonga nti baali bamugoberera nga babatta bebaani kale ekereziya Katolika. Martin Luther mu mwaka gwa 1524 yali yawandiika era oluyimba olumanyiddwa nga We All Believe in One True God, ffenna tukkiriza mu Katonda omu yekka omutuufu. Era baga nti nno lwali lwa stanza zaali 3 okulukola kiga nti nno lwafuna nnyo kibayita gundi lwagendinga widespread gundi okuba nti balumanyi abantu balumanyi nnyo, era balukozesanga abantu ab'enjawulo okuba nti bayimba abamu balinga tebabaagala naye ne bagenda mu maaso bayimba okuba bapromotinga enjiri eya Martin Luther gyemaze okuba nti akola. Kati in contrast oba ebimu ku ebyo ebyali jjukira nga wegambe nti olwedde abamu baite bamukkirizaamu abamu nga baawukana baga nti awana okyami bw'atakyusaamu nga bamuvaako bakola ebintu byabwe. Kakati okusinziira ku John Calvin agenda ku Philip Melanchthon, bano bagamba nti mubulamu bwe bwonna Martin Luther yali ya maintaining agamba nti no tekyali force nakamu, tekyalimu alugambe bulimba kya maintaininga oba kyeyakkiriziganya n'abakatuliki gye yava nga ganda kyali kya bulimba n'akamu n'akeddagala nti nno okukkiriza nti nno omwoyo gw'omukristaayo we gumuvaamu ne gwebaka Samweya nga gumaze okuba nti guvudde mu mubiri gwe ng'amaze okufa. Ekyo teyakiwakanya. Accordingly ne bagamba nti nno ye kennyini ya disputinganga nti nno olwo kye bayitanga interpretations ezali traditional mu Bible passages zino oba ebimu ku ebyo ebyali mu Bible nga bagamba nti nno bo bennyini baali barejectinga bagaana idea oba ebirowoozo eby'abasensi abamu n'ebirowoozo bya Martin Luther byalinga akkirizaamu ebimu. Ekimu ku ekyo kye bali bagaana yagambanga nti kyali tekimala okumanya nti nno emyoyo tegiva mu mibiri gyaffe olw'ensonga nti nno bagitiisiza okugibonereza nga gyoka gigende mu Geyeena. N'agamba naye gino egibisooka gigenda bed chamber we gyebaka nga giri in peace. Era ne bagenda maaso ne bagamba nti n'ebimu ku ebyo yavayo yennyini ate yennyini n'akola ki n'agaana. Ekisooka ya rejectinga yagaana nti no waliwo kye bayita purgatory ekirimu nti emyoyo gy'abakristaayo gina we gigenda ne gibonaabona oba ne gisanyuka nga teginaba kuba ng'omuntu wamaze okuba nti afa. Kale bano ne bagamba nti nno ate ye omu yagambye wali waggulu nti akkiriziganya n'abakatuliki kye bagamba nti nno nti omwoyo gw'omukristaayo guvaamu ne gwebaka Samweya ng'amaze okuba nti afa. Ate ye omu yawakanya purgatory egamba nti omwoyo gusobola okuba nti guvaamu ne guterekebwa Samweya ng'omuntu amaze okuba nti afudde. Awo mulowooza kati contradictions ezo so tunatandikirawo kuba katulaba Martin Luther tawagira purgatory. Ate bano bagamba nti byayogera byonna awagira nti omwoyo gukuvaamu ng'ofudde ne gubeera Samweya guba ng'ogwebase. Bagano bagamba nti kati wava mu Bukatuliki ate
bwe wakanya ate obikkiririzaamu. Program Kalumanywera omulangira Kalemake gange mbe bulungi mweraba.